Gesituka. Omanye ebyenda byenyeenyeza wano mu kusituka. Oh! Nze ate oba nakamanyira ba black pilot. Nze nakula simanyi tiwaliyo pilot omuddugavu. N'ogeza ovaayo ng'oli muddugavu ng'ovuga nnyonyi. Awo wennyini yangamba ennyonyi endala entwale. Waliwo ebintu byetwakulaga tetumanyi nti byabaddugavu. Era ba black pilot simba wanyo big ups kuba nakati sinnakimanyira. Ate bweba ng'oli pilot muddugavu ate tova mu cockpit nti ojja otubuuzeeko nze obwongo bwa ichuli. Bulowooza nga mmotoka toyinza kugamba ennyonyi eri moto pilot. Tula pilot waalina obbeera. Nga be batambula. Ogenda kagende New York otuuke nga kakalamu yajja dde ennaku bbiri nga ne byaliko si byabayibi nawe omuyimbi obasanga eri. Nze sanyu erinsanyusa. Nti tugenda tambula n'abakoligi. Banna ennyonyi tewali kintu kinyuma. Olaba abazungu lwaki banyumirwa olide? Bagenda mu gurupu. Ne bagende Brazil ne bafuna amamotoka ne bakola efujo kuba babeera ki? Naye wano Uganda gurupu n'owalaba omuntu nagamba ndi Miami ng'ali yekka tonyumirwa buki kati okunyumirwa kuli ku papa pate Dubai. Lindirira olabe. Eno ne bagiyita kamenya mayumba. Munadde omukwano weguli oyo w'omulaba ng'omanya papa pate we. Banenga alamubuuza ekigambo kimu. Omusajja azuukuse. Oyo w'omulaba. Oyo w'omulaba ng'omanya n'oli. Oyo w'omulaba omanya nga n'eddaga waali. Bangambye mugende ntuuse engatto. Simanyi nyambale sando. Mugenda tuuka lyeri ate baziggyemu. Naye nga kituufu kyemumanye teri kintu kinyuma ku nsi. Omuntu ne bw'ogenda kw'olidde mmeka mbife ebyakabi. Wallahi olidde enyuma abantu. Kati eno gye tugendako. Egenda sensera omuntu mu luumu e Bulaaya agamba oba nnapapa ova e Uganda. Tugendewa. Kale yisima olaba akikola. Tulindeko ddagalaaogamba sente ezansalidde ki? Kyoba abantu balina sente akwata mikwano gyaba bonnyini bapafudadebakyalire nga mayweza agenda n'abantu ng'asatuagenda obateekamu sente. Kati wano fe tugenda mu kunyi kwaki? Mugenda tuwalalira bwereere mbu ate tubalinyeeko ennyonyi. Naye nga Dubai kimunana Douglas wanga papo pate kozi wano tuliwa? Ani? Pulinta? Kiki tukuzizano? Lwaki tuliwa? Wano ogundi. Tuleka muntu yenna. Naye nga yazuukuse. Buli lupapula ndupulintize lwonna okuggyako tiketi yokka. Kati mutugoberere erinnengera San Valiani, yajja Ichuli, DJ Roja, ani omulala wakatuuka? DJ Roja wali, Keys wali, Kawalya. Akanyonyi abadde akeetaaga. Abadde akeetaagira kasooke nzije kati naye kati ekirokoshe ndi mu interview kasooke nkyuse engatto nyambale sando naye bangaye mbu wali kikwanguyira okugyamu engatto ate nze engeri gye nsoose na gwe nkusoose saagala nnyo okuwakanya kasaba ngamba nti kyusa ye sando ekyo ab'e Dubai bwemundabanga roja bali mu sando kati nzaani ayambala engatto ekyamuwa mwoya ojjamu bujja bwoti ne bakucekinga onomanya wetha gyogenda nti bepankapanka mbu nno simanyi basita amakwata wano bepanka baroja tetubaguddeeko temunyoma soso midiya okiwulira temunyoma soso ki baddaaga baddeeyo ne bategeka ebintu ne babateeka ku billboard bano baroja seven star tubasanze kati naffe tuli bakabengatugenda tulavulinga nammwe bano baliwa mubadde mulowooza kakalamu tayinza kulinya nyonyaja ekirinya buli muntu ajja linnya egimanyi eyo ichuli yalo bannange omulembe gukyuse youtube yange nenda basimanyi ekiva ebulaaya mbalaba yasibyonyimanyasiyafifedaqwinmambalaba munnange nekintumirangako nkulaba ndifaniwo
Asina no manene buli lunaku babalaba ku TV buli lunaku. Ah, nasika na tokela kusiana kula moyo bekanako. Eh. Neba mulaba ngasamba. Kasatu kena travelinga na mbana Dubai cha kabi. Munsi yo namba demba gamba. Bakutumirengako ne. Abantu abagagga banji. Bino muyimbi nina. No muyimbi omushala. Omuyimbi. Mm. Wasubise kuba kuntandikwa. Atamanyi bebozo. Babenja gala bagaba munsi yo na. Abantu ne bakololi demeka. Teri holiday singa ya abantu nga mugenze muchi mugurupu abantu baina sente betwale Mexico mbu hotel obwakabye recordinga yeka kati vibe egendo fuka chi vibe naye banete mujimanyi chemukoza abali mu winter bonna baliryo ka Isma kafu kila daraka tabu sike kadane bitalo twagazi yawo Pawamba space. Katuba komeka utubakwatire kunyonyi. Till we see you again. Mugenda kuulira. Eyo chief spokesperson wa Papo Party. Tombuza chenzo kole Dubai kuogerera Papo Party. Ate roji atagenda kujabana. Byonee byengendo okwogera ebinaziwe misa. Neke izi wayono neka wafukira dala gundi. Wafukira dala Simon. Nezikiriza kiriza nayo ngulabye nezikiriza nyabale sando yo wa favorite no gae katuzijem allo Jeff storage sando zilina Manyi mubere yo ngamukala okolota sana tu samula bakoku Valentine atenakula nakula abangambo wali wa Kristo panda nengane bapanda be bafunye mikisa jamani msajja wabandi nakunonya tozilira muri Dubai nezilira da ezitosikola era babera wali mbusimayi bafumita mbozi kuruno kwe tugenze Dubai kanda bile dala kubanga yadda waya fumita fumite mbozi ebyo Mwene kuiso panda, sivya agala, ochuli, sivya agali ya dara. Sao kuiso panda, olinda neteka msente, no olinda kumukeka. Kuiso temumu wa imba, kuwanga ya zina nyaka imba. Ainaka imba, kapia, maita banugu bato ni WhatsApp. Kwa kano kemuda kecho, baka itani? Yaka kutende. Tujia kuda wakao olinde, basando wabateka mwa amanyi, tuba sima. Ila katichovula ngenyonyi ziza, te zicheyo. Okay, tukena zini ya hizi chano. Katikano za muzifu nye. Senta zima rezo mwera ba. Ochuhulida, mutuweka tulie kuchenyanja. Emenyanja biazi. Kwa atama.